Abooluganda mukama waffe yeebazibwe. Mukama omulungi atatukoowa, atazirika, atabongoota, ateebaka yeebazibwenga. Tumwebaza n'olunaku lwa leero. Newankubadde nga tukeereyeemu naye tutuuse. Mukama mulungi. Yeebale atunywezezza, yeebale ali balamu. Tumuddize ekitiibwa, tumuddize amatendo. Mukwano gwange, ne bw'obanga obadde toyinawo kyakulya, naye Katonda mwesigwa agenda kuki mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata, tuwanise emikono gyaffe Mukama n'okukkiriza Mukama. Tukwebaza Kabaka w'abakabaka olunaku lwa leero, tukwebaza olw'obulamu, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza Mukama olwa byonna by'otukoledde Mukama. Tukwebaza Taata olw'obulamu Mukama. Obulamu Katonda waffe bwe bugagga, obulamu Katonda waffe bwe buwanguzi. Taata, tusaba Katonda waffe Mukama Kitange oyongere otukuuma. Taata, tukwebaza Katonda waffe n'olw'abalwadde abali mu Grade Hospital be bagamba nti balina coronavirus. Abalala bali Mulago mu ddwaliro, Mulago Rehab Faro, nga bagamba nti abamu balina coronavirus. Mukama, n'olw'abalwadde bonna abali mu malwaliro eyo Mukama. Tusaba Katonda waffe obawonye, tusaba Katonda waffe obasumulule, tusaba Katonda waffe obawe obulamu, obakomezeewo obulamu. Tusaba Mukama Kitange osumule amaanyi go agawonya gabagweko, basumululwe era bawonyezebwe. Taata, twongere okuteeka obulamu bwaffe mu mikono gyo Mukama. Tusaba Katonda waffe naffe otukuume, otuwe obulamu, otuwe obugabirizi Katonda waffe Mukama Kitange. Otuteekeko ekisa kyo Mukama. Otutemere kuba Taata, olwane n'ekirwadde kino ekya coronavirus. Tubeere n'eddembe Mukama Kitange Taata. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amen. Mpuliriza andaba, nsanyusa okulaba. Nsanyusa okulaba amanya bampita Pastor Teddy Naluswa Bujingo nga nva mu Word of Salvation Ministries. Tusangibwa ku Bati Valley. Ku Bati Valley gye tusangibwa tubeera ne lunch hours. Lunch hours zaffe zitandika ssaawa 6 paka ssaawa 8. Kunaku nkibagamba era sijja kuwanga kibagamba. Zitandika ssaawa 6 paka 8 Monday to Friday. Then the service, Sunday service etandika ssaawa 3 paka ssaawa 7:30. Then night prayer ebeerayo buli mwezi, tubeera mu mwezi. Buli Sunday, buli week, buli Friday soka mu mwezi. Friday soka mu mwezi. Ye night prayer yaffe, tubeera ne night prayer yaffe. Mukama akumpeera omukisa. Line zaffe ez'ebyokusabira ziri awo era bw'oba oyagala ekyokusabira teeka wano. Naye ng'oyagala nga kiri private, osobola okusindika WhatsApp. Line eya Airtel eri ku WhatsApp era ye WhatsApp yange. Mukama akumpeera omukisa. Mwebale mwenna abayimiridde naffe financially, abayimiridde naffe mu ssaala, abayimiridde naffe Mukama abawe omukisa. Kubanga singa temuyimiridde naffe online eno yandibadde tukaluubiriza. Naye olw'okuba nti nno muyimiridde naffe tukaluubiriza ne tusobola okuba nga era still ne kaakati newankubadde ng'ebizimbe byaggalwa naye kakati ekigambo kya Katonda nekiba nga kikyabuulirwa era abantu basumulwa ate abantu bablessingibwa. Mukama abampeera omukisa. Message ezo zonna nziraba, ezange nga nze nziraba, okwebaza zonna nziraba. Mukama akuwa omukisa muntu gwe atulaba, atuwuliriza, atusabira. Ate njagala nakwebaza n'aba Word of Salvation Ministries International. Bantu mwebaza omukisa. Mukama abawe nnyo omukisa. Muyimiridde musabye, muyimiridde financial. Katonda abawe omukisa ayongere okugulawo enzigi mu kaseera kwa lockdown. Ofune ka message nga kakwewuunyisa, kagire ku simu yo, ofune email nga yakyamagero. Mukama akumpeera omukisa. Mukama mulungi. Kale tugenda gabana wano ekigambo kya Katonda. Olunaku lw'eggulo twagabanya ekigambo ekyokusaba. Era ne kakati tugenda kwongera mu maaso. Tugenda kwongera mu maaso okugabana ekigambo. Olunaku lw'eggulo twasomye nga Yesu agamba
ng'agamba abayigirizwa be twagisomye mu Matayo, yabadde mu Matayo essula ya 26 olunyiriri okutandikira ku lwa 36 okukkirira wansi, naye bwe yatuuka nti bannange kubanga mu lunyiriri olwana mu Matayo 26 olunyiriri olwana yagenda n'abasanga nga beebase ng'ate alina waabalese n'abagamba musabe mutunule muleme kusumagira musabe muleme kukemebwa. Olwanamu olumu n'abasanga bakidde ddala n'abagamba bannange mulekeraawo okusumagira mulekeraawo okwebaka musabe muleme okukemebwa. N'olunaku lwa leero era tukyeyongera ku nsonga kusaba. Abakristaayo bangi abeera mu kkanisa naye nga kyasaba nga atuukiriza mukolo nti nagende nze ku kyaki naye ekiseera bwe kituuka ekyosaba watandika okwayuuya atandika okusumagira atandika okubongoota okusaba atandika okufuna olwo wafuna appointment naye ng'ate okusaba mu bulamu bw'omukristaayo kikulu nnyo mu bulamu bw'omukristaayo okusaba. Essaala nkulu nnyo. Essaala kye kisumuluzo ekiggula ebituli by'eggulu. Essaala kisumuluzo kyennyini ekiggula enzigi ezaggala. Essaala kati tugenda kusoma wano mu Luka essula ya 18 olaba omukazi ono yali namwandu naye nga yalina omuntu yali amutawaanya amuyigganya enkya n'eggulu naye nga omulamuzi atatya Katonda nga tatya Katonda ate nga omuntu gwassaamu kitiibwa kyayagala kyakola kubanga yali yasoma yali alina ebitabo bye nga tewaliiwo gwassaamu kitiibwa nga ne Katonda yennyini tamussaamu kitiibwa ate nga naye kennyini akimanyi. Kakati tumusome ali wano mu Luka essula ya 18. Mbadde nkugamba nga tetunnaba kusoma kitabo kyetugenda gabanamu. Taaginga mukwano gwo omugambe nti emmere yaffe ey'omwoyo etuuse ajje tuliire wamu bwe tunamala okuliira wamu then tunagenda ne tuli eri eya ezimba omubiri naye nga enezimba omwoyo nkulu nnyo naddala gwata ali mu kisiibo ssaawa zino ate kikolera ddala amakulu kubanga kiba kirungi nga oli mu kunoonya Mukama oli mu kusiiba ate n'olira ddala eno emmere ey'omwoyo ate kiba kirungi nnyo. Mukama akumpeera omukisa. Kati mbasaba otaaginge mukwano gwo omugamba asembere ajje tugabanire wamu. Tugenda kusoma wano mu Luka essula ya 18. Luka essula ya 18 tugenda lunyiriri olusooka paka ku lunyiriri olw'omunaana. Wulira Mukama waffe bw'agamba bino ebigambo byava wamu Mukama waffe yennyini yabyogera. Bayibuli egamba bw'eti n'abagerera olugero yali agera olugero luno alugamba abayigirizwa be naye era yalinga abagamba abayigirizwa bano ng'ayagala bayingire mu kusaba. Yalaba nga mbutuufu ekituufu kiri nti essaala abantu abamu era nga bwe nkugambye nti abeera mu kkanisa naye ng'okusaba kumutawaanya naye ng'ate okusaba kunyweza ebisuubizo. Okusaba Katonda okusaba essaala ezuukusa Katonda egolokosa Mukama n'akola. Bayibuli yino egambye etya mu Luka essula ya 18 olunyiriri olusooka paka ku lw'omunaana. Oluusi mbeera bwe ntyo nga njagala otaaginge mukwano gwo ffenna tusomere wamu ekigambo kya Katonda. N'abagerera olugero bwe kibagwanira okusabanga bulijjo obutakoowanga. Ndowooza owulidde era kye kino kye tukola tusaba bulijjo obutakoowa. Kati ferankyawo ebeerako life ku makya tukeera ne tusaba ku kiro tuzuukuka ne tusaba. Tusabe nga basebo ne bannyabo eno embeera bwe tunaaba tetusabye egenda tuwangula naye ate bwe tunaakoowola Katonda ne tusaba ne tunoonya amaaso ga Katonda tugenda kugiwangula kubanga terina maanyi. Coronavirus talina maanyi. Tewali Katonda. Katonda yasinga amaanyi gaffe yasinga amaanyi. Kati bagambye nti n'abagerera olugero bwe kibagwanira okusabanga bulijjo obutakoowa. N'agamba nti mulamuzi mu kibuga kimu ataatya Katonda era nga tassaamu muntu era waaliwo nnamwandu mu kibuga ekyo
n'ajja nga waali n'agamba nti namulaba n'omulabe wange, n'atasooka kukkiriza. Omulamuzi teyasooka kukkiriza, naye oluvannyuma n'ayogera munda ye nti newankubadde nga sitya Katonda, nga sissaamu muntu kitiibwa, naye olw'okunteganya namwandu ono kwanteganya n'alamula, aleme okuntengeza ng'ajja olutata. Ntuuse ku lw'omukaaga, Mukama waffe n'abagamba nti muwulire omulamuzi oyo atali mutuukirivu kyagamba. Kale ne Katonda kale ne Katonda taliramula balonde be abamukabirira emisana n'ekiro ng'akyagumiikiriza. Mbagamba olw'omunaana nti mbagamba nti alibalamula mangu, naye omwana w'omuntu bw'alijja aliraba okukkiriza ku nsi. Bayibuli bwetyo bwegambye. Katonda omulungi, Taata omwesigwa Mukama, tuwanise emikono gyaffe kabaka w'abakabaka Mukama. Taata tukwebaza olw'ekigambo kino Mukama. Taata nga tugenda okukigabana Mukama, leka omwoyo omutukuvu Mukama atuule munda waffe, era atuyigirize Mukama. Taata atuluŋŋamye mu kigambo kino Mukama nga tugenda okukigabana, buli kinoomu akisomako ne buli kinoomu akitegeera era kitujje ku ddaala, akitegeere era kimuluŋŋamye era kitujje ku ddaala erimu, kituteeke ku ddaala eddala erikiriza n'okwesiga Katonda. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye, amen. Bayibuli egambye nti n'abagerera olugero bwe kigwanira okusabanga bulijjo era n'agamba waaliwo nnamwandu mu kibuga ekyo, ne wabeerawo n'omulamuzi mu kibuga ekyo kyennyini, ng'omulamuzi kizze, oyinza okuba mukazi gwe oba musajja gwe ng'olina omusango, naye nga bonna abaguvunaanyizibwako nga n'omwana omuto akiraba nti omusango ogwo wandigusinze, naye bonna abaguvunaanyizibwako nga bali banguzi, tebatya Katonda ate tebassaamu muntu kitiibwa, beekolera nga bwe bali sente nga gwe basalira nga bakuvuluze. Kyentegeeza nga bakuvuluze, njogera n'omukazi oba omusajja mpuliriza nga bakuvuluze nga bagala nakubbako ttaka lyo kubanga omulamuzi muli wanguzi nga yakuvuluga. Katonda agenda kukulamula mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Saba, siiba, ensonga zo zitegeeze eri Mukama, ogenda kulamulwa mu linnya lya Yesu Kristo. Bayibuli egambye nti oba ono omukazi namwandu nga yalina omusango ew'omulamuzi atassaamu Katonda kitiibwa ate nga tayagala Katonda, tassaamu muntu yenna kitiibwa, naye namwandu yalemerako n'agenda nga buli ku makya n'akeera ku makya n'agamba namula n'omulabe wange, n'ajja emisana namula n'omulabe wange, n'ajja ekiro olw'eggulu namula n'omulabe wange, n'azuukuka bibudde namula. Omusajja nga tetalina muntu gwassaamu kitiibwa yatuuka n'akoowa n'agamba omukazi ono kantengezza n'omulabe we. Bassebo ne banyabo, kati Yesu wagambira nti naye abalonde ba Mukama Katonda waffe talitulamula nnyo. Bassebo ne banyabo, agenda tulamula. Yesu yali agamba abayigirizwa bano nti bassabenga buli lunaku obutakoowa. Eggulo twagabanya ekigambo, yabagambye musabe muleme kukemebwa. Kati wano agamba nti musabenga bulijjo ate obutakoowa bulijjo. Kati waliwo abantu abagamba ne bannange abalokole oba buli kaseera ngu night prayer, ate buli kaseera
service ate buli kaseera nti lankyawa simanya mbu bamanyi n'okubuuza mbu ye bakola ddi kati abo kankubulye mukwano gwange gwalina ekibuuzo gwe abantu fe abasaba singa teyali Katonda emirimu egisinga tugifuna lwa Mukama tugifuna lwa kisa kya Katonda kankubulye waliwo n'abalinnya ennyonyi ne bagenda eyebweru baba bagenda mu nsi zakyeyo naye nga si bonna bonna nti basobola balina obusobozi obugendayo si bonna nti bagendayo Katonda kati omuntu bw'omusanganga ng'asaba muleke tomwogerera bigambo bingi gwe muleke bw'oba oyagala mwegatteko osabe bw'oba kuloga nyabo naffe tunyiikire mu kusaba ebituyiganya binyiikivu nnyo sitaani munyiikivu anoonya wanakusuulira atambula ng'awuluguma Bayibuli egamba nti mulabe wa mu sitaani atambula ng'awuluguma ng'anoonya gwanaalya alinga empologoma atambula awuluguma ng'empologoma anoonya gwanaalya kati nga tosaba bwakusanga nga bwakusanga nga tewennyise mu Katonda kubanga omulabe sitaani omulogo akozesebwa sitaani omulogo era bangi abalemereddwa ng'eddogo libakubye ne libajja mu ntebe eddogo likuba omuntu ne limujja mu ntebe abantu bangi abagamba oli nakuwoni nga tojja kutundawo nga nange ntunda bagenda okuwulira ye mutwe aba mutute wano ng'omutwe gwe gumuluma ogenda okukakana nga tokomyewo oluusi ng'agudde eddalu kubanga sitaani Bayibuli egamba nti tajja wabula okubba okutta n'okuzikiriza kati omulogo agenda mu ssabo nga kyayagala ayagala kutta ayagala kubba kutta nakuzikiriza atunuulira entebe awulira nga tagikwagaliza n'atunuulira akamotoka kovuga ng'awulira byaluma n'amannyo n'atunuulira akayumba kosulamu oluusi akayumba kayinza n'okuba nga muzigo naye ng'awulira lwaki gwe okasasa kati buli kantu konna omulogo kamuluma kubanga abeera akozesebwa sitaani yensonga lwaki nkugamba nti tulina okusabanga bulijjo ate obutakoowa kati muwala gwe ali ebweru mulenzi gwe eyagenda okuba ekyeyo bulijjo obutakoowa tolowooza nti baneiba bamwe bali abakula tolowooza nti basanyufu nnyo okulira nti ne bw'oba ng'oli Saudi Arabia oli mu kiyumba sabanga bulijjo obutakoowa tolowooza nti baneiba ababaloganga enkya n'eggulo tolowooza nti basanyufu era omuntu ne bw'aba ng'ali mu kiyumba naye bwe bawulira nti yalinnya ennyonyi kimuluma awulira bubi bw'aba nga yalinga akuloga nga muvuga kagaali ate bw'aba nga awulira nti kati walinnya n'ennyonyi kati Yesu kyavudde agamba nti tusabenga bulijjo ate obutakoowa tetulina kukoowa bassebo ne bannyabo kusaba tetulina kukoowa kusabira ggwanga lyaffe eggwanga lyaffe ekituufu kiri nti mulimu abasamize bangi ekituufu kiri nti abasinza lubaala abasinza amasitaani bangi era yensonga lwaki oluusi tukubwa olwabo abasinza amasitaani mulimu okuyiwa omusaayi kungi katulina okusaba n'okwenenya ku lw'eggwanga lyaffe Katonda asonyiwe era asaasire naffe ffennyini ekituufu kiri nti n'abazadde baffe n'abajjajja abantu baffe ebika byaffe bajjajja ab'edda baasamira baakola ebintu ebitajja bakolanga ebintu ebitaliimu ne basamira abalubaale ne bawongayo ne basaddaaka ne bayiwa omusaayi ogutaliko nsonga ne bakola
oluusi ebintu ebimu obiraba ng'okola otulugunyizibwa ogobebwa ku mirimu nga n'otandika okwebuuza naye kiki kye nakola empapulo zirina naye buli kaseera ogwogobwa kaseera gwe beesibako oyina olutwe simanya baluyita lutwe nga oyina olutwe nga mutuufu okola bulungi nnyo naye okola abantu abalala abakozi banna abalala ensobi bayinza okuyitawo naye nga gwe akasobi kokoze ensobi nga gyokoze eyo oba olw'olumu lw'oyosezza lwe bajja ne batandika okufuukuza lwaki abantu tebagala kukola olw'olumu jasi lunaku lumu ng'ate abala omuntu asobola okumala wiiki naaba nga tebamufuddeeko naye gwe olw'olumu lw'oyosezza ne batandika okwebuuza lwaki toyagala kukola tokyayagala kukola ng'oliko olutwe naye nga tomanya nsonga kyavaawa nga abo abakadde ab'eddedda bakola endagaano ne bakola endagaano ez'okuwayo famire nga famire tesetolinga tosobola kusetolinga kankuli kati Yesu kyavudde agamba nti bannange mbabuulire musabenga bulijjo ate obutakoowa okusaba nabagamba kugenderamu okwenenya n'okusonyiwa okusaba kitegeeza n'okwenenya okusaba si kupresentinga nsonga zokka mukama mpa kino nedda okusaba kulimu okwenenya okusaba kulimu n'okusonyiwa okusaba kulimu okwetoowaza okusaba kulimu okwetoowaza n'okuleka ekibi kati Yesu kyavudde agamba nti bannange musabenga bulijjo abuto obutakoowa omulokole amaanyi gaffe gali mu ssaala amaanyi gaffe gali mu Katonda waffe gwe twesiga naye nga tucommunicatinga naye through prayers twogera naye okuyita mu ssaala tumutegeeza ensonga zaffe nga tuyita mu ssaala kyovudde olaba nti no Yesu agambye nti no ono omusajja omulamuzi yali tatya Katonda ate nga talina muntu gwassaamu kitiibwa kati namwandu ono tewaliwo yali asobola muyamba okuggyako nga Katonda yekka yamuyambye tewaliwo yali asobola muyamba omulamuzi yali tassaamu muntu kitiibwa ate omulamuzi yali tayagala Katonda nga tewali asobola kuyamba namwandu kati Katonda bw'atayamba ani anaayamba okuggyako nga Katonda akuyamba ate Katonda bw'akugamba nti okuyamba olina enkolaganayo ngavu wakati enkolaganayo bw'eba tolowooza nti Katonda ajja kuyamba ginyweze kkiriza Katonda tambula nga Katonda tambula mu butuukirivu tambula mu butukuvu tambula mu kisa kya Katonda mukowoole mu ssaala mutegeeze ensonga zo mu ssaala ogenda kuyambibwa nkugambye nga Yesu bw'atugambye wano nti no tusabenga bulijjo obutakoowa ne Sitaani bw'atyo bw'agamba abantu be nti balogenga bulijjo obutakoowa omuntu tolowooza nti no omuntu okuloga nti naava ku kintu kinene nti wafunye oguntu gunene oba wazina bunene guugwo omuntu n'atandikirawo okuloga nedda era wotuukira n'oguzimba oguyumba ogunene baba bakulogaloga dda naye kantu katono nnyo just omuntu akulaba ng'oli mu kayumbako mu kaluumuko n'atandikirawo omuntu akulaba just ofunyeko kasale increment katini bwe kati n'atandikirawo yensonga lwaki tulina ng'okusaba buli lunaku obutakoowa
basebo ne bannyabo tetukoowa kusaba. Okusaba kutuyamba obutakemebwa. Okusaba kutuyamba okunywezebwa. Okusaba kukyusa kalakita zaffe. Omuntu abadde atambula obubi kalakita yaffe n'ekyuka. Omuntu abadde atambula obubi n'atuuka. Okusaba kunyweza enkolagana yaffe ne Katonda. Okusaba kutegeeza Katonda nti tumutaddemu obwesige bwonna. Okusaba naffe kutunyweza ne tujja obwesiga amaaso gaffe ne tugajja ku bintu bye tubadde tulaba ne gatunuuliza Katonda. Dawudi yagamba mu Zabbuli 121 n'agamba nti nayimusa amaaso gange eri ensozi n'abuuza okubeerwa kwange kulivaawa. N'agamba naye okubeerwa kwange kugenda kuva eri Katonda eyakola eggulu n'ensi. Tagenda kuganya kigere kyange kusagaasagana. Essaala eri Katonda yamba ekigere kyaffe ne tutasagaasagana. Dawudi yali musajja musabi. Dawudi yali musajja musabi. Buli Dawudi obuzibu bwe yafunanga okweraliikirira n'adduka mu maaso ga Mukama. Buli Dawudi bwe yafunanga challenges n'adduka mu maaso ga Mukama. Kubanga ekituufu kiri nti challenges kubeerawo. Okusoomoozebwa mu bulamu bw'omuntu tosobola kubeerawo awo nga tosoomoozebwa. Ekyo kyo kiyingizenga mu bwongo bwo. Tosobola kubeerawo nga tosoomoozebwa. Embeera esooza Sitaani buli lunaku asiikula enfuufu. Agamba nti nti Sitaani bw'afuukula enfuufu mu Isaaya 5:9. Sitaani bw'afuukula enfuufu nga Mukama ayimusa omutindo. Kati kyegambidde nti Sitaani eva afuukula enfuufu bw'abanga yalumba omwana wa Katonda. Neggulo twamusomye wano bw'abanga yalumba omwana wa Katonda twamusomye mu Matayo 4. Yagamba Bayibuli egamba nti omwana wa Katonda n'agenda mu ddungu n'asiba ennaku 40 ekiro n'emisana. Ennaku 40 nga talya tanywa. Naye yali anoonya maanyi. Yali ng'asaba, yali mu ssaala ng'asaba. Ngali anoonya maanyi, anoonya kisa, anoonya mafuta, asaba, asiiba. Ennaku 4 nga ziyiseewo omukemi n'ajja. Bayibuli egamba nti omukemi n'ajja. Naye nabagambye eggulo ne kakati mbagamba nti omukemi alumba omuntu ali mu kusiiba n'okusaba. Omukemi alumba nnyo buli w'otandika okunoonya Katonda, buli we weewayo n'onoonye Mukama. Omukemi ng'asituka kubanga amanyi ayagala kukuziyiza, kubanga amanyi nti singa onoonoonya Katonda successfully nga tokemeddwa ogenda kumulaba era ogenda kulaba omukisa. Kati oluvannyuma lwa Yesu Kristo okunoonya Katonda ennaku 4, okunoonya ekisa kya Katonda, okunoonya Mukama, Bayibuli egamba nti omukemi n'ajja. Bwe yajja n'amugamba nti bw'obanga oli mwana wa Katonda ate asoomooza. Kankubulye naawe osobola okulaba abantu abakusoomooza abali around you. Abakusoomooza abamu bakusoomooza bali bulungi n'okuba bali bulungi, balya bulungi. Oluusi gwe mukazi wattu tolina kyakulya, musajja wattu tolina nakyowa tolina kyowa famire. Naye bali abakusoomooza bali bulungi. Muntu ayinza n'okutunira okuyimirirawo naga mulokole naawe bakubanja ennyumba sente z'ennyumba. Mulokole naawe osobola okubeera waawo nga akasigiri tekafulumye. Abakemi boogera mulokole naawe oyambala akateeteeyi kamu. Mulokole naawe obuviiri busenyuuka bwe butyo. Kugamba asinziirawo kati naye nga si gwe osoose okuba nti n'osoomoozebwa bw'otyo. Okwo kwe kusoomooza kwe nkugambye ti kwe tusanga mu nsi. Bayibuli egambye nti oluvannyuma Yesu Kristo okuba nti n'ennaku 4 asiiba asaba. Bayibuli egambye nti omukemi n'ajja. Bwe yajja n'amugamba nti bw'oba oli mwana fuula ejjinja eyo omugaati olye, nti bw'oba oli mwana wa Katonda. Kwegamba bw'oba nga tonywezeddwa nnyo mu kukkiriza, bw'oba nga tosabye Katonda n'oba nga wanywezebwa mu kukkiriza, kyangu kya mukemi kukema.
kyangu kya muntu kusoomozebwa n'akujja mu mbeera newankubadde ng'oli mu kusiiba newankubadde ng'oli mu kusaba osobola okusoomozebwa sitaani asobola okusoomooza n'akujja mu mbeera kubanga yasoomooza yesu n'amugamba bw'oba ng'oli mwana wa katonda wulira statement gy'amuwa bw'oba ng'oli mwana wa katonda fuula ejjinja eryo okole ki ofuuke omugaati oli yesu n'amuddamu nti kyawandiikibwa omuntu tabeera mulamu lwa mmere yokka wabula na buli kigambo ekiva mu kamwa ka katonda bassebo ne bannyabo mulokoleggwa mpuliriza ogenda kusoomoozebwa mu bulamu buno tewali atasoomoozebwa naye omuntu tabeera mulamu lwa bintu bino ebiggwaawo emmere eggwaawo naye ekigambo kya katonda tekiggwaawo omuntu tabeera mulamu lwa mmotoka omuntu tabeera mulamu lwa ssente omuntu abeera mulamu agamba nti omuntu tabeera mulamu lwa mmere yokka wabula na buli kigambo ekiva katonda olwo toyina mmotoka gumiikiriza abo batuuka olunaku lwaleero bagumiikiriza n'abapangisa nabo batuuka mu nju zaabwe olunaku lwaleero olina akateeteeyi kamu gumiikiriza mukazi gwe gumiikiriza muwala gwe olina akasaati kamu gumiikiriza musajja gwe ogenda kubeera n'amasuuti ogenda kuliisa abayala ogenda kwambaza abatalina ngoyi omuntu tabeera mulamu lwa bintu byokka wabula ekigambo kya katonda nkugambye ebintu biggwaawo tabeera material things earthly materials bino ebintu eby'oku nsi omuntu tabeera mulamu lw'ebyo byokka wabula na buli kigambo ekiva mu kamwa ka katonda ekigambo kya katonda yemmere etaggwaawo ekigambo kya katonda yemmere etagagga ate tevunda oyinza okufumba emmere nga nnyingi ne bw'oba ogyagala nnyo obudde ne bukya nga yagaze naye ate ekigambo kya katonda ku makya kibeera kipya buli wookisomera kibeera kipya buli wookisomera kibeerako maanyi agakituukiriza kubanga katonda agamba nti ndabirira ekigambo kyange okukituukiriza kati kakkana ddamu amaanyi olunaku lwaleero oyinza okuba toyina mulimu olunaku lwaleero oyinza okuba nga toyina naye gumiikiriza kasita oyina ekigambo kya katonda munda mu ggwe kasita oyina ekigambo kya katonda oyina katonda omulamu munda mu ggwe bw'abeera mu ggwe ate omulabe wo yaani bayibuli egamba mu Romans essula ya 8 Baluumi essula ya 8 ye Romans Baluumi ye Romans essula ya 8 egamba bwe nga njagala kugamba gwe abadde agamba nti nze siina kino nze bannange n'okusoomozebwa ng'okuyina kituufu kiri nti tusoomozebwa tutambula mu mbeera eno ey'okusoomozebwa naye okusoomozebwa tekitegeeza nti it is the end of the world tekitegeeza nti ensi ekumye kubanga tolina mmotoka tekitegeeza nti ensi ekumye kubanga tekitegeeza nti ensi ekumye kubanga bakuwadde tekitegeeza nti ensi ekumye kubanga tonnaba kuzaala baana ekiseera kigenda kutuuka bayibuli egamba bweti mu Romans essula ya 8 Romans Baluumi essula ya kumeka ya 8 egamba bweti Baluumi olwa 3:1-3:2 katuzisome egamba nti kale tunayogera tutya ku ebyo katonda bw'abeera ku naye n'amuwaayo ku lwaffe ffenna
ffenna oba bakazi oba basajja oba baana babuwala oba baana babulenzi bayibuli egambye nti ataaga mwana we ye naye n'amuwaayo kwaffe ffenna bakazi oba basajja teyasosola teyagirira bakazi teyagirira basajja wabula teyagirira bakazi bokka teyagirira basajja bokka wabula yagirira ffenna era Katonda bwe yali awaayo omwana we yamuwaayo atufiirire ffenna era bwe yali ku musaalaba ng'agenda kufa n'agamba nti kiwedde n'ata omwoyo gwe bwe yaguta basebo nyabo mu nnaku 3 yali akomyewo ku nsi kati bayibuli egambye nti ataaga ye naye n'amuwaayo ku lwaffe ffenna era tali tugabira na wamu naye yamuwaayo ku lwaffe ffenna atulokole naye n'ebintu bijja agambye nti talituwa bintu byonna bye twetaaga tagenda kugaana Katonda tagenda kulema kuwa motoka mukwano gwange ampuliriza tagenda kulema kuwa baana tagenda kulema kugabirira tagenda kulema kuwa promotion tagenda kulema kuwa bukuumi agambye nti bw'abanga teyasobola kugaanira mwana we kitaffe ow'omu ggulu teyasobola kugaanira mwana we yamuwaayo atulokole yamuwaayo omwana n'ajja ku nsi n'abonyabonyezebwa wiiki bweti mu kiseera bwe kiti ng'ali kugamba nga yeebuuza kiki ekiddako naye omwana we bw'abanga yamuwaayo yamanya nti omwana we agenda kutulugunyizibwa yamanya nti omwana we tagenda kuyisibwa bulungi kubanga yasooka n'atunula n'asindika bannabbi yabasindikanga bannabbi ne balema okulokola tibaagaananga bugaanyi wabula yabasindika abantu ne babagaana ne bakola ettima ne babakolera ettima ne babattanga bannabbi baabattanga bannabbi baalemererwa okutuukiriza ekigendererwa kya mukama waffe kati n'asalawo n'agamba bwe babanga bannabbi balemeddwa baalinanga obusungu omuntu yamugamba n'amukolimira nabbi n'akala omuntu nabbi n'akolimira omuntu bannabbi abamu baalinanga obusungu bannabbi abamu baali tebasonyiwa n'asalawo n'agamba kati kansindika omwana wange ajjudde ekisa n'okusaasira Yesu Katonda yasindika Yesu we Katonda waffe yasindika mutabani we kubanga yamanya nti mutabani we ajjudde ekisa n'okusaasira najja n'atufiirira ffe abalina ebibi kyovudde olaba ng'agamba nti ataagaanira mwana we ye kubanga yamanya nti omwana agenda kutulugunyizibwa yamanya nti omwana agenda kuteekebwako engule ey'amagwa yamanya nti omwana agenda kufumitibwa effumu yamanya nti omwana agenda kukomererwa emisumaali yamanya nti omwana agenda kuwandulibwa amalusu yamanya omwana byonna Yesu yamanya omwana we byagenda okuyita byagenda okutulugunyizibwa naye teyamugaanira bw'abanga teyamugaanira omwana ayinza okugaana okuwa emmotoka ayinza okugaana okuwa ennyumba ayinza okugaana okuwonya ayinza okugaana okutulokola ayinza okugaana okuwonya Uganda ayinza okugaana okusumulula Uganda ayinza otuganya tufiire mu coronavirus Katonda atwagala nnyo bassebo ne bannyabo tuddemu amaanyi tugume omwoyo kyolina okola kiri kimu kwe kutegeera nti omuntu tabeera mulamu lwafire materials yokka si ze zireeta obulamu abantu bangi abalina zi kampani naye nga basula batunula bangi abalina obugagga kati olaba mu kiseera kino oyinza okuba nga otunulira akawunti yo nga neweebuuza n'okwebuuza nti naye kati akawunga ngenda kaguzisa ky'abaana kebanaalya oyinza okuba nga otunuulira akawunti yo ng'erimu negative nga toyina yadde weewola toyina yadde asobola kuwola
kati eno lockdown teri ayagala nakwejjako akasi oli ne bw'abeera n'akasente tayagala kejjako era bw'abanga akayina akagulamu kintu waka kino abayamba naye mu kiseera kino oyinza okuba nga olaba ngambye nti akawunti eri negative sigaanyi naye Katonda mwesigwa kubanga nkugambye nti waliyo abalala abajjuzza akawunti gw'olaba nti akawunti eyiyo erina mu Uganda Money naye waliwo abalala balina akawunti nga zijjudde pound ng'endala zijjudde dola nga si za mu Uganda naye ng'asula atunula nga talina mirembe oyinza okuba nga nfudu bakuyita kukuuta nfudu otambuza kigere naye ng'oli ayina Range Rover nga talina mirembe oli ayina Hammer nga talina mirembe ng'oli ayina Land Cruiser nga talina mirembe nga gwe bw'ogirina nga asula teyeebase ng'asula atunula asula bimutuga atulugunyizibwa asula bimugwa mu bulago atulugunyizibwa naye olaba nga ye yeesiga amanyi bambi nti essente ze zezo kubanga ayina essente ekyokyokka naye ffe tulina Katonda waffe atugamba nti musabenga bulijjo ate obutakoowa abasebo ne bannyabo essaala ekuuma emmeeme ekuuma emitima oyo gwe nkugambye ayinza okuba nga alina ssente naye nga talina mirembe mu mutima naye gwe olina emirembe newankubadde ng'olya mukene naye gwe emirembe ogirina basebo ne bannyabo ogirina emirembe kubanga atunulidde Katonda oli talina mirembe kubanga atunulidde ssente ze waliwo abeeraliikiridde nagaa kati kiki ekiddako ssente zange ani kati nze bwenfiira wano kwegamba omuntu afaanagana bw'atyo ddamu amaanyi oguma omwoyo oyina Katonda ku luuyi lwo agambye nti bw'abeera ku luuyi lwaffe ate omulabe waffe yaani agambye ataagaana mwana we ye naye n'amuffe talitugabira bintu byonna bye twetaaga ebintu byonna by'obadde olaba nga tobirina nga biringanga ebikuli ewala ebintu bye weetaagira ddala Katonda abimanyi ebintu bye weetaaga mu bulamu bwo Katonda abimanyi ebiseera ebimu biringanga ebiba biruddewo okujja naye Katonda abeera n'ensonga lwaki biba biruddewo okujja tosobola naawe zaala mwana wo wa mwezi gumu n'otandika omuwa amatooke oba n'otandika omuwa muwogo oba n'omusimba ekimmonde tosobola era ow'omwezi ogumu abeera anywa amata abeera anywa amata gana amabeere bw'abanga tasobodde bambi kufuna ga mabeere asobola kunywa tutaatata otutonotono otwangungu otusobola okubeera nga tudigestinga mu lubuto lwe nga tudigestinga bulungi kati Katonda ayina ensonga lwaki tannaba kuwa mmotoka bw'anaagikuleetera bw'ati togenda kubeera na malala ayina kyayagala okukunaazaamu ayagala kukunaazaamu ayagala kukutereeza kubanga abaana ba Katonda mu bwakabaka bwa Katonda tetweyisa nga buno obwakabaka bw'ensi bwe tulaba mu bwakabaka bwa Katonda tetusaatuuka busaatuusi mu bwakabaka bwa Katonda amateeka agafuga obwakabaka bwa Katonda malala mu bwakabaka bwa Katonda bw'ogamba nti oli mulokole tebagenda kusanga na kondomu mu bwakabaka bwa Katonda bw'ogamba nti oyatudde ekkubo oyatudde omulokozi okuba omulokozi wo ekkubo erigenda mu loogi oliziba mu bwakabaka bwa Katonda bw'ogamba nti oyatudde ekkubo erigenda tudde omulokozi ekkubo erigenda mu ssabo liziba mu bwakabaka bwa Katonda tetutunuulira material things tutunuulira Katonda eyatonda eggulu n'ensi tutunuulira Katonda eyatonda eggulu n'ensi ye Katonda amanyi bye twetaaga kati agambye nti no talitugabira byonna bye twetaaga twetaaga Katonda abimanyi kubanga tekigasa makulu Katonda kuwa nga tosobola kugula mafuta gaayo era akulinda ekiseera ne kituuka n'ofuna omulimu n'alyoka akuwa emmotoka ng'osobola okugula amafuta tekigasa kugamba nti no okola ki tekigasa kugamba nti no ogamba nti oyagala kuzimba nnyumba naye nga tolina mulimu nga tolina nazigula yadde bbulooka
era akulinda n'agamba nedda omwana wange nyina kusooka kumuwa mulimu ate sitamala gakuwa mulimu asooka kubanga bayibuli egamba nti omwesigwa mu kitono ne mu kinene ajja kuba mwesigwa kati Katonda asooka n'akulaba obwesigwa bwo mu kitono ky'olina. Katonda ayinza okuba nga abadde ayagala kupima alabe mu bwesigwa muntu ono mwesigwa mu mulimu guno ogusasula akasente akatono onooba mwesigwa oba onooba mwesigwa mu bitali bibyo. Kati bwakulaba ng'oli mwesigwa mu bitali bibyo kubanga mu nsi muno obwesigwa bukulu nnyo. Bwakulaba nga oli mwesigwa mu bitali bibyo olwakusimba ebibyo. Bwakulaba ng'oli mwesigwa mu bitali bibyo ng'akulabye nga oli mwesigwa mu dduuka eritali liryo agenda kusimba edduuka eriryo. Katonda ayinza okuba nga ayagala kutereeza ayagala kalakita zaffe zitereere kubanga tujja n'embeera zaffe kubanga agamba atya nti jangu nga bw'oli. Kati buli omu najja nga bw'ali. Buli muntu yenna ali mu bulokole buli muntu yenna ali mu kanisa yajja nga bw'ali. Tewaliwo yajja nga malayika. Buli omu yajja nga bw'ali. Mwajjiramu abakubi b'obutayimbwa, mwajjiramu abarepinzi b'abakazi, mwajjiramu abasiba mu loogi, mwajjiramu abayomba, mwajjiramu abaali bafuuwa emmindi, mwajjiramu abakaba ba buli kika, mwajjiramu abali b'enguzi. Kakati fena n'atukuŋŋaanya. Kakati n'alyoka okukola ki? Era kino ekigambo kikwata omuntu nekitandika omutereeza kubanga bino ebigambo by'ebyobwakabaka bwa Katonda. Ebigambo bwa Katonda bigenda bitereeza omuntu mpolampola, bigenda bitereeza omuntu mpolampola nga bw'asaba bw'awulira ekigambo kya Katonda, bw'asaba bw'awulira ekigambo kya Katonda. Era olaba Yesu yakwata abatume bali. Buli mutume yali mwalimu abawooza b'endimu, mwalimu Basimoni abavubi, mwalimu ate abavubi bo bazibu nnyo. Abavubi embeera y'abavubi ndala nnyo buli omu. Kati mwajja nga bonna bali bwe batyo. Kati ne mujjiramu ne Yuda Iskariyoti ye n'alema okukyusibwa. Ye n'asigala nga muli wanguzi. Era ku nkomerero ye yatunda mukama we, ye yatunda Katonda kitaffe, ye yatunda Yesu waffe, ye yatunda omulokozi waffe. Naye nga buli omu ayina gye yamujja ne batuula ne bakkakkana mu maaso ge ne n'atandika obbayigiriza. Kati tuli mu kuyiga ebigambo eby'obwakabaka bwa Katonda. Yesu yatuuza abayigirizwa be n'abagamba nti musabenga bulijjo obutakoowa kubanga okusaba kutaasa okukemebwa. Okusaba kunyweza enkolagana yaffe ne Katonda waffe. Okusaba kuggulawo enzigi ezaggala. Okusaba okunoonya amaaso kutaasa ensi yaffe, kututaasa. Okusaba okunoonya amaaso ga Katonda kutugabirira, kuggulawo enzigi Katonda n'atugabirira, kugolokosa Katonda waffe n'atugabirira okusaba. Kati yagamba nti bannange n'abagerera olugero bwe kigwanira okusabanga bulijjo owate obutakoowa. Naye wano ku ssuula ey'omunaana manya kugundi ku layini ey'omunaana ku verse 8 nabadde nsoma Luka essula ya 18 okuva ku linnya olusooka paka ku lw'omunaana. Luke 18 from verse 1 to verse 8. Naye kati wano ku verse 8 agamba wati mbagamba nti alibalamula mangu. Nga Yesu yagamba nti Katonda agenda tulamula mangu. N'agamba nti naye omwana w'omuntu bw'alijja aliraba okukkiriza. Eyo nayo challenge mu kanisa ya Kristo. Challenge eri awo mu bulamu bw'omulokole. Agambye nti omwana w'omuntu bw'alijja aliraba okukkiriza oba alisanga okukkiriza. Kubanga mu kanisa abantu bangi abali mu kanisa
nga yalokoka amaze mu myaka naye nga takkiriza esobola okukyuka era ng'abeerawo yeeyatulirako ebigambo bibi era ffe abanaku baabwe era ffe munnange anti ffe twasiraana naye ng'ali mu kkanisa ali mu kkanisa ya Kristo ayayatula n'okwatula nti yalokoka naye ng'ebyo olulimi lwe bassebo ne bannyabo n'olulimi lwennyini olulimi luzimba Bayibuli egamba nti olulimi lutonzi lusobola okutondera omukisa lusobola okutondera ekisiraani n'engeri gye weerabamu Bayibuli egambye Yesu yabuuza nti naye omwana wa Katonda bw'alijja alisanga okukkiriza okusaba ng'omaze okkiriza nti byonna osobola okubifuna kubanga Yesu yagamba nti bwe mubanga n'okukkiriza ne musaba buli kye munaasabanga kyonna mu linnya lyange kiribaweebwa. Kati Yesu abuuza nti omwana w'omuntu bw'alijja alisanga okukkiriza abakristaayo tulemeddwa okukkiriza Katonda nti asobola byonna. Mu kiseera kino tusabye essaala tunoonyeza Katonda tunoonyeza amaaso ga Katonda twegayiridde Katonda naye tulemeddwa okukkiriza nti Katonda asobola okutaasa ensi yaffe. Tube n'okukkiriza nti Katonda agenda kutaasa ensi yaffe. Tubeere n'okukkiriza nti tugenda kutaasibwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mulokole beera n'okukkiriza mwana wa n'okukkiriza nti embeera gy'olimu si yankomeredde. Embeera gy'olimu obadde ogiyitamu buyisi waliwo ekiseera ekintu omuntu waliwo olugendo lubeerawo omuntu n'ayitamu beera Dawudi agamba nti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize eky'olumbe sigenda kufa sigenda kutya kabi konna kubanga omulokozi wange mulina. Totya kabi konna akabi weekali coronavirus waali obwavu weebuli amabanja weegali naye totya beera n'okukkiriza nti embeera egenda kukyuka. Olunaku lwaleero weebiri enkya ogenda kuwa bujulizi. Beera n'okukkiriza nti olunaku lwaleero weebiri naye ngenda kuwa bujulizi. Beera n'okukkiriza nti sigenda kufa. Dawudi yagamba nti ayogera mu Psalms mu Zabbuli 118 olunyiriri lwa 17 yagamba sirifa ngenda kubeera mulamu ngenda kujulira obulungi bwa Katonda. Yagamba nze sigenda kufa newankubadde nga Sawulo waali anjiganya naye sigenda kufa newankubadde nga Sawulo alina ebitala bingi alina abasirikale bangi alina ebyokulwanyisa bingi alina bangi sigenda kufa ngenda kubeera mulamu ngenda kujulira obulungi bwa Katonda. Kati Katonda Yesu kyava abuuza nti naye omwana w'omuntu bw'alijja okukkiriza kubanga abantu batono nnyo abasaba essaala nakkiriza nti egenda kukolebwa. Abantu abasinga amanyi nti munnange kubanga alabe atunuulira embeera emwetoolodde n'alowooza nti enkomerero y'ensi etuuse so nga ate waliwo obulamu obulala waliwo Katonda obulamu obulala bw'aleeta oluvannyuma mu mbeera eno oluvannyuma lw'okuyita mu muyaga waliwo eddaala erigendo waliwo okuyimusibwa. Yesu oluvannyuma lw'okukoma omusaala waliwo okuzuukira. Obwedda kiki kye njagala okugamba nti Yesu yakomererwa ku musala yakwatibwa n'abonyaabonyezebwa ne bamuyigganya ne bamubonyaabonya ne bamukomerera ku musaalaba ne bamuwandulira amalusu ne bamukuba kibooko ne bamufumita effumu mu mbiriizi
ne bamukolako effujjo n'ettima lyonna erya buli kika naye oluvannyuma n'amala n'afa ne bamala ne bamuziika mu ntaana oluvannyuma lw'ennaku 3 n'avaayo nkugambye nti oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa n'okufa n'okuziikibwa Yesu yazuukira mukazi gwa mpuliriza mukazi gwa ndaba oluvannyuma lw'embeera eno yonna ekutulugunyiza ebadde ekuziika ogenda kuzuukira mu linnya lya oluvannyuma lw'okuyigganyizibwa mu mabanja mangi ne mu kuyigganyizibwa ne mu ndwadde nnyingi ne mu bizibu ebingi n'okukwogerera n'ebisiraani n'amalogo amangi ogenda kuzuukira ate bw'ozuukira Yesu bwe yazuukira tewaaliwo yadde amaanyi ge mukwatako basibe ne bannyabo bw'onoozuukira tewaliwo yadde amaanyi g'emagomba agajja okukwatako kubanga bw'ozuukira amaanyi agenda okuzuukiza kisiga mwana wa muntu omwana w'omuntu kyakoze kwe kuziika kwe kukukomerera bakomerera n'ebigambo bakomerera n'ebikolimu bakomerera n'ekitaawo yennyini asobola okukolimira asobola okukomerera n'ebigambo asobola okukolimira n'ebikolimu asobola okukomerera n'ebikolimu ne maama we yennyini yakuzaala gwe baakusalako akalira asobola okuziika n'ebigambo naye agenda kujjayo agenda kuzuukiza ogenda kubeera mulamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nga ne webabeerawo abakolimi nga tebakyasobola yadde okukwatako omuntu Katonda azuukiza abeera mulala basebo ne bannyabo ntunuliro netegereze omuntu Katonda gwazuukiza abeera mulala kubanga tewabeerawo maanyi ga muntu nti asobola okwewana nti nze namuzuukiza amabanja n'akujja mu mabanja n'akujja mu nnaku tewaliwo omwana wa muntu asobola kujja kwewanirako nti ye yakujja mu nnaku ti ye yakwata ku mukono kati bonna abaakuziika baleke kubanga omwana w'omuntu kyakola akola kukomerera kyakola mu obulamu bw'omwana w'omuntu olw'okuba nti yayingiramu Lucifer yayingiramu omuzimu ogwa Sitaani kyakola akomerera bukomerezi naye Katonda waffe takomerera bukomerezi wabula azuukiza buzuukiza amaanyi agagenda okuzuukiza gagenda kuva eri Katonda gagenda kuva eri mu ggulu kyovuddola nkugamba nti Bayibuli etugambye wano Yesu atugambye nti tusabenga bulijjo ate obutakoowa saba bulijjo obutakoowa Katonda asumulule amaanyi agazuukiza ove mu ntaana gye baakuziika ove mu bikolimo bye baakuziikisa omuntu bayinza okuba baakuziika na bigambo buli lw'obijjukira n'otandika okwebuuza nti ndivaayo ntya buli lw'obijjukira n'otandika okwebuuza weebuuza ofuna ebibuuzo bingi osula okaaba amaziga osula amaziga agakulukuta Dawudi agamba nti ekiriri kyange nkikulukusizzaako amaziga naye yasula ng'akaaba era ekiseera kyatuuka n'agamba nti kitange ne mmange nga bandese Katonda wange ananzijanja yayogera mu era leka tuba tusemba nalwo yayogera mu Zabbuli essuula ya 2 yagamba Zabbuli yakomeka Dawudi yagamba nti kitange ne mmange nga bandese Katonda wange ananzijanjaba Zabbuli ya 2:7 ansonyiwe
ono asinga abazadde. Yesu gwe njogerako asinga abazadde kubanga yetavaawo. Yesu maama, Yesu asinga taata kubanga maama bujjo tubawulira era tubalaba. Bazaala abaana ne babasiba mu buveera ne babakasuka kasasiro. Naye abaana abamu babeerako ekisa kya Katonda era ne bataasibwa. Abanga ddala abazadde ate abasajja olufunyisa omuntu olubuto ate abamu n'alwegana n'agamba nze sizaala. Naye ng'ate ekikulu akikola naye agamba ye tazaala. Era n'aleka. Kati Dawudi agamba nti kitange ne mmange bandese naye Katonda wange ananzijanjabanga. Kankuli ebasebo ne bannyabo aba yakwegaana. Maama wo ne wanga yakwegaana. Katonda wagenda kujja. Katonda gwe wassenga agenda kuyimusa. Agenda kujja mu mbeera eyo. Kati mbadde nkusaba tusenga Katonda waffe. Katonda ono twogera ataleka. Atakoowa, atabongoota, ateebaka. Omusenge mu bulamu. Omwatula okubeera omulokozi. Omuyingize mu agenda weetaaga. Kyeko omukono gwo ogwa kkono wano mu kifuba ogwa ddyo ogugende waggulu oyatula ebigambo bino bye nkugamba. Oddemu ebigambo bino. Gamba ayi Yesu wange. Nkwebazizza nnyo ssebo olw'olunaku lwa leero. Taata mpulidde ebigambo byo. Ebitabo by'abatali batuukirivu ogawandiike ky'obulamu era ku lunaku nga osoma abalongo abagenda waggulu nga nange kwendi. Weebale Yesu, weebale Mukama kubanga ndokose mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsabye. Amen. Obanga oyatudde ebigambo ebyo kati nkusabe oteeke emikono gyo mu bbanga. Tunyweze essaala eyo. Katonda omulamu taata omwesigwa Mukama eri Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata eriyo abaana baabo abatudde ekigambo kino abatudde obulokozi Mukama. Abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi batudde obulokozi. Nsaba Katonda affe banywezi mu kkubo lino ery'obulokozi. Banyweze Mukama kitange mu bwakabaka Mukama kitange taata. Mukama abazzeemu okwatula. Taata naffe tunywereze wamu. Tulage obulokozi bwo, tulage omukono gwo, tulabe ekitiibwa ky'Omukama, tulage ekisa ky'Omukama. Weebale Mukama kitange taata waffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Kubanga atugambye tusabe ate obutakoowa. Tugenda kusaba tumukoowole naye nga tetunaba kuyingira mu kumutegeeza nsonga. Tusooke twenenye obutali butuukirivu. Tusooke twenenye ku lw'eggwanga lyaffe. Olwo tulyoke tuyingire mu kusaba ate bw'oba osaba n'okusaba otereze omutima gwo. Obanga olina omuntu yenna yakusobya oba olina abantu abakusobya oba olina abakukola ekikyamu basonyiwe. Naawe otosonyiwa ne kitaawo ali mu ggulu tagenda kusonyiwa. Naye bw'onoosonyiwa ne kitaawo ali mu ggulu agenda kusonyiwa. Katonda omulamu taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata tuwanise emikono gyaffe ssebo. Tusaba kisonyiwo kabaka w'abakabaka Mukama. Taata naffe tusonyiwa abatukoze obubi Mukama. Tusonyiwa Katonda affe abatuvumye, abatukoze obubi, abatulyazaamaanyizza, abatuwogeddeko obubi Katonda affe ababadde batuloga. Bonna Mukama tubasonyiye kabaka w'abakabaka Mukama kitange taata. Tugobesezza ku mirimu Mukama. Abatukoze obubi bonna Mukama taata tubasonyiye. Mukama naffe tusaba osonyiwe Katonda affe. Tusonyiwe obutali butuukirivu Mukama. Tubadde tutambula bubi, tubadde twogera bubi,
tubadde tweyisa bubi Mukama, tubadde tutambula nga tusaatuuka, tutambulira mu bwenzi, tutambulira Mukama mu kulya enguzi, tutambulira mu mizze emibi, naye tusaba Katonda affe osonyiwe. Sonyiwa Katonda affe Taata, sonyiwa omukazi oyo akwegayirira Mukama, sonyiwa omusajja oyo akwegayirira Mukama, sonyiwa Katonda affe Taata, sonyiwa Katonda affe Taata waffe Mukama, tunaaze n'omusaayi gwo, tulongoose n'omusaayi gwo Taata, totuganya Mukama naye tusonyiwe Katonda affe Mukama, tusonyiwe Katonda affe Taata Mukama, tusonyiwe olw'enguzi ze tutambuliramu, tusonyiwe Katonda affe olw'okunyaga bannaffe, tusonyiwe Katonda affe olw'okugobesa bannaffe ku mirimu, tusonyiwe Katonda affe olw'okusala bannaffe ebigambo, tusonyiwe Katonda affe olw'okuyiwa omusaayi Mukama kitange ogutalimu omusango. Mukama sonyiwa Katonda affe Taata, sonyiwa Taata Kabaka w'abakabaka Mukama, tusonyiwe Katonda affe Taata Mukama, tubadde tutambudde bubi Mukama, tusaba osonyiwe Taata wa, tusaba osonyiwe Kabaka w'abakabaka. Taata tuleeta Uganda yaffe Mukama, tuteete eggwanga lyaffe Mukama, eggwanga lyaffe Uganda tuliteeka mu mikono gyo Mukama, mubaddemu obusamize bungi, mubaddemu emize emibi Mukama, mubaddemu okufuuwa enjaga, okufuuwa emindi Mukama, Taata tubaddemu okuloga, naye tusonyiwe Katonda affe Mukama, sonyiwa Kabaka w'abakabaka Mukama, tusonyiwe Yesu, taasa ensi yaffe Taata wonya eggwanga lyaffe Mukama, wonya eggwanga lyaffe Katonda affe Mukama, wonya Kabaka w'abakabaka Mukama, Taata tuwonye Katonda affe Mukama, tutaase mu nzige zya Mukama kitange Taata, mu kawumpuli ya coronavirus Mukama, tutaase Katonda affe Mukama kitange Taata, toggalawo eggulu lyo Mukama, toggala ggulu Katonda affe Mukama, eggulu lyo toliggala Mukama kitange Taata, lisigale nga liggula eri Uganda Mukama, leka eggulu Mukama kitange eggulu Taata lisigale nga liggule Mukama kitange Taata, osigale ng'ogabirira Katonda affe Taata, tusaba Katonda affe osonyiwe Mukama, sonyiwa Taata waffe, sonyiwa mukwano gwaffe Taata. Omusaayi gw'Omukama ogwemalirira Taata, omusaayi gw'Omukama ogujjawo ebibi by'ensi, omusaayi gwo ogujjawo ebibi by'ensi Mukama, omusaayi gwo gutunaaze Kabaka w'abakabaka, gunaaze bonna Mukama, gunaaze abasumba bonna Katonda waffe, gunaaze abakkiriza bonna Mukama, gunaaze abakyala bonna Katonda waffe, gunaaze abaami Katonda waffe Mukama, gunaaze ebigambo byaffe ebitakusanyusa. Omusaayi gwo Taata, omusaayi gwo gujjawo ebibi Mukama, gujjawo obusamize buna, gujjawo obukaba n'obwenzi Mukama, omusaayi gwo Mukama kitange Taata, omusaayi gwo gwayiwa ku musalaba Gologoosa, omusaayi omungi Mukama, leka gutunaaze Mukama, gujje mu bubi Mukama, gutujje mu bibi Katonda affe. Katonda affe Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, Taata kyetuva tuwanika emikono gyaffe Mukama, nga tusaba endalize Mukama, emitima gyaffe Mukama, tusaba ogirongoose Mukama, longoose emitima gyaffe Mukama, tuggyemu emitima egy'ejjinja, tuteekemu emitima egy'ennyama Mukama, Taata tutereeze Katonda waffe, ffe abadde batambula Mukama, nga tulina emitima emikakanyavu Mukama, tusaasire olw'ensinga enkakanyavu, tusaasire olw'emitima emikakanyavu Mukama, tusaasire olw'emitwe eminene Mukama, tusaasire olw'emputtu Taata waffe, tusaasire Katonda waffe Taata omulungi, tusaasire Kabaka w'abakabaka, tusaasire Katonda ngera tawa muntu yonna kitiibwa Mukama kitange Taata, Mukama abakulembeze abamu n'abantu bonna Mukama kitange Taata
onozi mukama kitange ba corporate mukama abali mu offices mukama nga tebayagala katonda ate nga tebassamu muntu yenna kitiibwa mukama basaasire katonda waffe mukama bajjemu emitima egy'ejjinja katonda waffe emitima egy'ejjinja mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu babadde bali enguzi mukama enguzi ze tubadde tulya katonda waffe tusaba osaasire mukama tubadde tulemesa lyaffe okulaakulana mukama naye tusaasire katonda waffe tubadde tulemesa mukama kitange taata tulemesa abantu okulaakulana taata tusaba osaasire katonda waffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu katonda waffe saasire obutali mukama sonyiwa taata waffe sonyiwa katonda waffe mukama sonyiwa taata twenenya sonyiwa waffe Uganda waffe taata sonyiwa katonda waffe sonyiwa katonda waffe taata sonyiwa taata waffe tusonyiwe katonda waffe mukama olw'obutali butuukirivu mukama olw'empitambi mukama kitange badde tuliko mukama olwa corruption katonda waffe olw'obwenzi katonda waffe mukama olw'obukaba kabaka w'abakabaka mukama olw'obutamiivu mukama kitange olw'amalogo kabaka w'abakabaka sonyiwa katonda waffe mukama olw'emitima emibi mukama olw'emitima emibi mukama tubateeka mikono gyo tuleeta abaana baffe tubateeka mikono gyo tusaba osumulwa amaanyi agawonya mukama leka amaanyi ffe gawonye mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu taata mukama tuleeta abaana baffe mukama taata somera mukama kitange mawanga ag'enjawulo tusaba katonda affe obakuume mukama abamu balemererwa okudda e Uganda naye tusaba obakuume babike musaayi gwo mukama etoloza obukumi bwo katonda waffe betoloza amaanyi go mukama wali abafumbirwayo mukama wanga ag'enjawulo katonda waffe tusaba katonda waffe mukama wali abawasa abakolerayo famire mukama abagenda okukolerayo mukama bakuume katonda waffe mukama bakuume taata waffe mukama kuuma kabaka w'abakabaka mukama bw'otokuuma kibugaanyana atikuuma kuuma mukama kitange taata bw'otokuuma abakuumi bakuumira mukama kuuma taata kuuma mukama taata obugabirizi mukama taata sumula obugabirizi ssebo katonda mukama kitange abalwadde bonna sumula abalwadde bonna katonda sumulwe katonda mukama taata wali abalwadde mukama abali taata mu malwaliro taata support tusaba katonda affe obawonye mukama wonya abalwadde mukama abalina endwadde ez'enjawulo taata waffe mukama wonya taata waffe katonda affe wonya mukama kitange taata bayibuli mu Zabbuli 17 olunyiriri olwa 20 bayibuli egamba mukama tyotuma ekigambo kyo n'obawonya n'obajja mu kuzikirira mukama tuma ekigambo kyo mu malwaliro mukama tuma ekigambo kyo mu malwaliro obawonye
mukama leeta obugabirizi kabaka w'abakabaka leeta obulokozi katonda affe mukama tuviireyo kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu sigwe wakyogera mu Malakayi mu Malaki essula ya 4 olunyiriri lwa 2 mukama watugamba nti naye abatya erinnya lya mukama watugamba abatya erinnya lyo enjuba ey'obutuukirivu erituviirayo ng'erina okuwonya mu biwatiro byayo mukama enjuba eyo etuviireyo enjuba eyo leka eveeyo leka enjuba eyo eveeyo leka enjuba ereeta obulokozi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu leeta amaanyi agawonya mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu watugamba tulifuluma ne tuligitanga ennyana ez'omu kisibo katonda affe waliwo omukazi abadde awambiddwa waliwo omusajja abadde awambiddwa embeera ebadde muwambye mukama embeera ebadde muwambye mukama amabanja gabadde gamuwambye ennaku ebadde muwambye mukama katonda affe musasulira amabanja mujje kabaka w'abakabaka muwa obujulizi katonda affe taata mutemere kuba atali kuba mwana katonda omulamu katonda affe taata affe mukama abali mu biyumba mukama tulugunyizibwa mukama babosi bawe mukama taata mukama bataase mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata gaba emirimu kabaka w'abakabaka eri omukazi akaaba mukama eri omusajja akaaba mukama ayagala omulimu mukama kabaka w'abakabaka katonda affe gaba emirimu taata eri omukazi akaaba eri omusajja akaaba mukama nga embeera etabuse nga bamuwadde leeta baagala mukama kitange taata eno lockdown okugwako mufubutula ku mulimu katonda affe munyweze ku mulimu mukama munyweze ku mulimu katonda affe mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata katonda affe mukama gwe tukowola katonda affe mukama tusaba katonda affe osumula amaanyi go mukama amaanyi go ge wayogera mukama amaanyi go ge watuwa mukama kitange musule Luka essula 10 layini ya 19 mukama watubamba wadde amaanyi n'obuyinza okulinnya ku misozi ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe era watugamba tebitukole nga bina katono kati mukama kitange nga tugulagira gwokebwa omuliro gwa premature death ogw'omuzimu coronavirus natandika okutta abantu eyo premature death tuyife eyokebwa omuliro katonda omulamu na buli nteeka yonna embi emyoyo gyonna emibi emyoyo gitambulira mu gasota agalootoloota agabi ebitambulira mu bikere ebitambulira mu minya ebitambulira mu mmese ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu tolota agabi walota nga bakubbako empapula zo bwagenda okukya ne bakugoba ku mulimu walota nga olugoye lwoyambadde lulimu bwagenda okukya ebyo tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu walota nga ekkubo lyo ligenda lifunda buli lwotambula nga ekkubo lyoyinazo nagenda tulagira omuzimu ogw'okufa tugulagira okufa n'okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu ogubadde gukubbako ebibyo ogubadde gukufiiriza buli kintu ky'okola ne kifa buli bizinesi gy'otandika neefa buli kintu kyonna ky'okola ne kifa omukisa ne gukuyita mu ngalo tukiragira okwokebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu tukolimira mu linnya lya Yesu mu linnya lya Yesu diabetes muzimu tukwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu
muzimu tukwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Kidney failure oli muzimu tukwokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Premature death tugiragira gife mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Emizimu egyafa ne bwabanga maama wo yali ng'akwagala nnyo naye kati yafuuka muzimu tumwokya. Ne bwaba taata wo nga yali akwagala nnyo naye nga kati yafa n'afuuka omuzimu tumuyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Twokya byonna emyoyo gyonna egiva emagombe, emyoyo siranya, emyoyo gyonna ejjajja okuzza emabega, emyoyo gyonna ejjajja okutema ku bulamu bwo, gyonna tugiragira gife mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu. Bw'abadde atambulira mu loosi, buli kaseera otambulira mu loosi, buli kaseera otambulira mu loosi, omuzimu ogwa loosi tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Ebibadde bikuzza emabega, ebibadde bibba emikisa gyo, ebibadde bikubbako obulamu, ebikunywamu omusaayi ne bagamba tolina musaayi, ekizimu ekya sikoseos omuzimu ogwo tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Ekyalemesa omwana wo okutambula, ekimulemesa okwogera, ekyakwata omwana wamuzaala yatuuka dda mu tambula naye ayavula bwavuzi, omuzimu ogwakwata ebigere bye tugulagira gufe. Omuzimu ogwakwata enkolo y'olulimi okulemesa omwana oyo okwogera, okulemesa omwana oyo okuwulira tugulagira linnya lya Katonda omulamu. Kwata n'abaanawo n'abeera nga tafuna mwana, n'obeera nga tozaala, omuzimu ogw'obugumba tugulagira gwokebwa omuliro Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Omuzimu ogwakulemesa ogwakuleetako ekivundu n'otambula ng'owunya, ekyo ekizimu owunya akamwa, owunya omubiri, ne bw'obanga wakutaddeko deodorant era n'osigala ng'owunya, omuzimu ogwo tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Tuba wansi ekyoyo ky'olutwe, buli kaseera bakwekwasa, buli kaseera gwe gwe beekwasa, ekintu kifa ku mulimu efane bagamba nti gwe wagikutteko, gwe wagisse, omuzimu gw'olutwe tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Ekyoyo kya rejection tukiragira okufa mu linnya lya Katonda omulamu. Na buli kyekiise mu bulamu bwo, na buli kikulemesa okukola, na buli kikulemesa okulaba omukisa, maka ekikulemesa okutereera mu bufumbo tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Ekikulemesa okuzaala tukiragira kyokebwa omuliro, ekyalemesa embagayo, ekyalemesa okwanjulako tukiragira kife mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Gwe yali agenda okwanjula, gwe yali agenda okufa embaga eno mu biseera bino nga yali coronavirus lockdown mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Lockdown ng'ewedde nsitaba Katonda aleeta obugabirizi, embaga etuuke era mukole embaga ey'ekitiibwa. Katonda abakolera okwanjula okw'ekitiibwa, Katonda abalikubo. Gwe yalekayo application yo, bakubira essimu bagambe nti ofunye omulimu. Webale Yesu omulungi, webale taata waffe Mukama akuwe promotion, akuleetere salary increment. Katonda akutemere kuba atali kubo mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda. Akuggyeko okweraliikirira, akuwa omukisa n'essanyu mu bulamu bwo. Webale Yesu omulungi, akusalire omusango, asala omusango ng'obujulizi buli ku side yo, ng'obuwanguzi buli ku side
lyo gugubadde batwalako ettaka lyo Katonda anunule ettaka lyo Katonda akununule Katonda asale omusango ogw'ensonga weebale Mukama weebale taata waffe weebale maanyi gaffe ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye amen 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 Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okusekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina. Mukwano gwange awuliriza neeyanzizza nnyo neeyanzeege kubeera ku mukutu gwaffe guno gwa Word of Salvation Ministries International. Mbadde nkusaba oshiyalinga enjiri eno n'abalala bagiwulire era bw'obanga tugenda kugambye wano lunch hour tubeerawo Monday to Friday tubeerawo ku saa 7 mpaka saa 8 ate lockdown yonge eweddewo tugenda kubeera nga tusisinkananga ku Bativale mu Bativale Theatre mukka mwe tusisinkana Monday to Friday ebeera lunch hour tutandika saa 6 paka 8 ebeera lunch hour tusuubira abakozi oba abantu abali mu kibuga okubanga badduka ne bajja ne tugabana ekigambo kya Katonda n'omala mu mirimu gyo. Era ne Sunday service etandika ssaawa 3 paka ssaawa 7 kitundu tuba tufuluma ne tubeera ne night prayers nganti nkubulya programu ya ne night prayers omuntu yena ayagala counseling era wenyini tawe wedde counseling tusobola jukwa nga Sunday service ewedde tusobola jukwa ne night prayer era nga ewedde ku